Oluganda, emesa ya Antonio omutuukirivu omuzuuze w'ebibuze ow'e Padua. Ayi Antonio omutuukirivu ow'ebyewuunyo, okwagala Katonda okutalojoka kwe walina n'okwagala ebitonde n'abatonde b'Omukama byakusobozesa okukola ebyewuunyo ng'okyali ku nsi. Ebyamagero byeziranga gwe kwatula kigambo mu maaso ga Katonda, naddala ng'osabira abali mu bwetaavu, abalwadde wabaddizanga obulamu, wazuulanga ebibuze, abennyamidde mu mitima wabajjangako liiso, era bw'otyo n'ozuukiza n'abafu. Nange nno nga nkwesengereza era nga nneesiga nga bw'oli omuwolereza omuganzi mu maaso ga Katonda. Nkusaba onzuulire kye nkusaba. Owooluganda ali mu kugoberera wano saba Antonio omutuukirivu kyoyagala, ekyetaago kyo oba ekyo ekyakubulwako kyo, kimwatulire. Nsalira amagezi obuyinza obw'ebyewuunyo Katonda bwe yakuwa, onzuulire kye nkusaba ate nange kusuubizanga okukwebazanga ennaku zonna ez'obulamu bwange. Amiina. Saayo nnyimpye Owooluganda, osobola okugifuulanga noveena n'ogitwala ennaku 9. Antonio ajja kukolera ekyamagero. Amiina. Mulimu lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.